Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga alabudde abasambi b'omupiira okwekuuma obulwadde bwa mukenenya oba nabo basuubira okutuukiriza ebirooto byabwe. Mayiga abadde atongoza emipiira gy'Amasaza aga Buganda ag'omulundi ogw'19 mu Bulange Mmengo agambye nti kikulu nnyo abazannyi bano obuteejaabaata naddala mu kaweefube bw'Obwakabaka mu kulaba nga balwanyisa obulwadde bwa mukenenya. Mulina okutendekebwa bwe bagamba nti batandika okutendeka ssaawa 2 olina okubeerawo emu kitundu. Bwe bagamba nti batendeka ssaawa 2 emu kitundu nga watuuse dda. Mulina okwewala omwenge. Mulina okwewala omwenge. Mulina okwewala okwegadanga. Abasambi b'omupiira mwagala nnyo abawala. Mwewala okwegadanga ate okwegadanga kulimu siriimu. Ate Kabaka ye munyenye mu kulwanyisa siriimu. Mayiga asabye abategesi b'ebyemizannyo gino okwongera okulaba nga beerufu wamu n'okwongera okutegeera Kabaka. Mulina okutendekebwa bwe bagamba nti batandika okutendeka ssaawa 2 olina okubeerawo emu kitundu. Bwe bagamba nti batendeka ssaawa 2 emu kitundu nga watuuse dda. Mulina okwewala omwenge. Mulina okwewala omwenge. Mulina okwewala okwegadanga. Abasambi b'omupiira mwagala nnyo abawala. Mwewala okwegadanga ate okwegadanga kulimu siriimu. Ate Kabaka ye munyenye mu kulwanyisa siriimu. Minisita w'ebyemizannyo n'abavubuka Henry Ssekabembe agambye nti emizannyo gino givuddemu ebibala bingi era asabye babikwate bulungi ensonga z'obukulembeze n'enteekateeka z'amasaza. Obwerufu n'obukugu wansi eyo tebujja kukoma eno n'obwombeefu tujja kubasaba buzimbibwe mu ngeri ey'ekikugu ddala. Mbasuubira abassebo mu season 2023 embalirira eteekeddwateekeddwa obulungi ne work plan eyisiddwa mu lukiiko lw'essaza. Tubasuubira Obwakabaka kati bulina section ya statistics ebibalo. Tubasuubira okumanya abantu bameka abayingidde mu season mu kisaawe kitegeeza okutereeza ticketing. Atasasudde ateekeddwa okuweebwa kaadi gye tuyita accreditation. Ssentebe w'olukiiko olutegesi olw'Amasaza Haji Sulaiman Ssejjengo ayogedde ku nteekateeka y'Amasaza nga bw'egenda okubeera. Amasaza 18 gamaze okulaga obubonero obw'okwetaba mu mpaka zino. Era amasaza gano gateereddwa mu bibinja bisatu okuli Bulange, Masengere ne Muganzirwazza. Nga buli kibinja kirimu amasaza mukaaga. Bagenda kuzannya nga buli saza lisinkana linne waalyo nga bali mu kibinja. Abavujjirizi b'emipiira gy'Amasaza nabo balina bye boogedde. Munnaffe Remi yatugambye nti abantu bangi abayitidde mu nteekateeka eno okufuuka abatutumufu ne tugamba nti fumiitiriza nti Farouk Mia kati azannyira mu Butoluuki naye omupiira gwe ogw'enkizo yagutandikira mu Masaza ng'azannya ne bannaffe ab'e Mawokota abali wano olwaleero. Katikkiro ntwala omukisa guno okutegeeza nti Centenary Bank emaze ebbanga ddene ng'erina enkolagana ey'enjawulo n'Obwakabaka bwa Buganda nga yeenyigira mu nteekateeka ez'enjawulo ezigenderwamu okutumbula embeera z'abantu mu bifo gye babeera. Kamala byonna era ntwala omukisa guno kugamba nti banka ya Centenary egenda okuvujirira empaka z'amasaza ez'omwaka guno n'obukadde 2 obwa Uganda. For engaging men to end AIDS by 2030. We value the leadership the Kingdom has offered for the past 7 years in championing a social mobilization campaign, but we have yet to reach the goal. So over the past decade, it has become increasingly clear from the data that men and boys are less likely to access service.
emipiira gino egy'amasaza 2023 gyakugulwawo ku lw'omukaaga luno mu kisaawe Wankulukuku wakati w'omuwanguzi w'omupiira oguwedde Ababusiro ne Mawokota. Gomba yekyasinze okuwangula ekikopo kino emirundi ena bukyangaziddamu okuzannyibwa mu mwaka gwa 2024.